So no Rachel, netro zaunti okomya we bikonde bide ku ground. Kati introducing o competition je tuse Champions League. Ngera mu abana abawangu de midali, kati ngabera bazanya chibaita round robin. I'm waiting yawe. Tugeze bera mu abana abanda. Bazanya buli muna kubazanya kone munne. Netutegera ni asinga kubanne. So tusubira okutandika game zino enakuzo mwezi nga 3 April. Ero rwairo kwa chimade meeting aba boxers. Batalingo kwete kateka batraining ngilo mwezi ngagumu sate mpaka zigendo tuka na chitu anguira. Then ensonga endala enkuru nnyo is embeera ya COVID jetulimu ebadde tulemesezza okufa ne tournament zaffe za bulijjo, because boxing tournament yeta abazanyi nga bitaano kati twesanze nti abantu ebitaano bwebalinda nti bajje COVID test ziba waggulu nnyo, yet katono tuzanya weekly games woda okutestinga abaana nga 12 bokka abagenda okuzanya kwolwo, then n'owumulamu wiiki eddako mpaka lwofuna kapasi eziyimirizawo omuzanyo guno. So kati eno Champions League igenda okuba entry point yaffe okuddamu okuzanya ebikonde. Otherwise otutakola ekyo kijja tubeera kizibu nnyo, because tetumanyi COVID avaodi ate kosti y'okuteekawo competition mu budde bwa COVID ekyali waggulu nnyo.